njagala okusasira family muganda nge kato zikiriza nkwebaze olw'okuyimirirawo lwa muganda waffe eggwanga liraze ekifaananyi ekyenjawulo kuba nkakasa eggwanga libadde ligoberera byonna mukyanga bakwata Waiswa n'oyimirirawo n'okola kampeyini ze ate nti tusobola okukiikirira bannaffe okukiikirira ekintu ekituufu ate omuntu bw'oba oyimirira ku kintu ekituufu toba omu kati kato walingayo but look at the work that you did. Webale muganda wange mukama kuwa omukisa Joshua baganda baffe bonna mata okusasira family ya baganda baffe abagave Edith gyazaalibwa basasira mutuwadde n'ekifaananyi ekyenjawulo mwogedde tugatta buli kintu ekibaawo kyongere okutugatta n'otuwa omukwano n'okuyunga obwase Luganda. Edith yazaalibwa Buganda ne n'asimagana ne munne eyava e Busoga. Kati Edith bamuziise Luka mu Busoga. Kati balijja tugamba ki? Mbu tetuli bantu balala? So buli kimu ekibeerawo ne bwe kibeera kya nnaku Mukama akikozesa okutucommunicatingira. Twali mu kalulu kano agenda eyali esinga obukulu twayagala okugatta ggwanga lyaffe tuyunitinga abantu baffe bonna babeere wamu. Nkakasa ne Waiswa yandibaddewo bino ebigambo yandibyogeddeko omulundi ogwasooka twetwesimbawo twali twagala kubuusa ggwanga era eggwanga ne tulibuusa abavubuka ne bava mu walagi ne bava mu beting ne badda ku nsonga ezikwata ku ggwanga lyabwe tubolaba ababanyigiriza batandika otuwamba. Ku mulundi guno tubolaba twakwata bendera nga twagala okutalaaga eggwanga tulibuulire ekituufu naye most important tuyunitinga abantu baffe bayunitinga oba be Busoga oba be Buganda oba b'Omwakyoli. Mulundi guno nga tukusibula manyinaze nsaba Mukama akkirize omwoyo gw'obadde nagwo gw'okwagala ensi yo gugende mu maaso naffe kennyini tuddemu amaanyi abasigaddewo tusobole okutaasa eggwanga lyaffe lino kubanga tulina oditaasa. Mwebale nnyo bassebo ne bannyabo kumpuliriza kitalo nnyo ekya Edith. Mukama atugumye ffenna baganda baffe aba NUP mwebale nnyo baganda baffe ab'omu diaspora mwebale nnyo mwebale ab'omu diaspora okuyimirira ne Waiswa mu kujjanjaba Edith kuba Edith yajjako mu America n'amalayo ebbanga nga bamujjanjaba n'akomawo ng'ateredde oba awo kikyamusobozesa okusobola okuwangalako kyawangadde. Mwegwa Edith Mukama agumuze mirembe. Edith munnange weeraba tujja kusigala nga tuli ku nsonga gye tubaddeko paka nga tutuuse gye tulina okutuuka. Mwebale kumpuliriza bassebo ne bannyabo Omukama